Mukuba KIWUBBUMI asohora KIFULE nzakugambye KIWUBBUMI agana mukuba waba atamukubye uroza bwa cyemana tobuvude uwaza batamanyira wa prebwa cyemana zakuveko ngenda shago cyesanga yo KIFULE lero agenda kwekwatana KIWUBBUMI agenda kubanjula agenda bagamba KIWUBBUMI agenda mukuba mulafiti mateka mukabona mimi wa mumi bakani anamta soka kakamba Yakokuba mwana we shalinda kuba yakokubema gwe katatira ba urudevo yakisobole nemo na kadene chance sembayo ene chance sembayo yakamano wetire mnawe batuze banange ene round sembayo anakuba webenguzi
champion bamukubye ngane omusajja n'asikira munne n'amusuula ekikuwa n'amukuba ebikonde nga ndaba mutuufu amukubidde ddala naye n'amugamba tawanguddwa kinumye. omusajja gwe mwaleese ekizulu kyayina anywa nnyo sejja mpaka ffe twakubye ne tuwangula wabula taimani ate ketunamugwako tujjana kubakuba temulina kyakolera twabakubye kyamaani wamwe embuzi yaffe tujagala tubulire okugaba embuzi n'ojobalala ate nga ffe twawangudde sajja nguziba nange munsonyiwe lwaki tewasaliriza munsonyiwe nange embuzi yaffe watuswaza olimba twakimanya ekitali okulina kikuba waliwo ne kubanga zenali njaba kiwubbumi yali akaluba watumalamu essuubi omusajja netukuwa akasente kaffe ebyeddala ka situation weotuuse nze n'oba omusi kyakisobola naggunda omusajja ebikonde nakukuba kiwubbumi ebikonde Kiwu. Kiki, suri bwana twachikuwa bwana. Bwana akasteri kwa kadi abantu atia bwana. Achali kwa bwana bwana. ekiwubbumi obwetubeerera ogera ku Uganda kati kiki gani Maipo chusa ko lulimi bwana. Kado uwo right fight bwana. Kade ni mune ko kadera kadaro ko mane. Yes maka wa chete tibuka. Kiwubbumi wefuge ezeni lwaki oyogera ebintu tutategera muntu esa tukuba era nga tusaze okubakuba ffe mwene tuwakuba omabya mulwamwe yogera ennuni mulwe wammwe ennuni okondo bagenda kwabya kyamaanyi okwoto okuki okondo kakati kambuze kyamaanyi ono osubira onomuba rawundi meka rawundi emu akwebutaka kifule beyataka kiwubbumi mubadde mupetaani gyabakuba mwenda naye kati bwekambuuzi kati kiwubbumi ekitugo byatutyo fe tumuwagira ate agala tugula obuli ngenda kukyukanje nzire tutdewa bulungi dona amaadi eyo maji gatona maji yeba aye mutaba kuli ebigambo bw'ofulanga omukazi yeba otwama naye yeba tolima naye yeba obuli mpulire mwalinga
Jebale kosebo. Aye, no. Muli mutya. Yenduli. Nkulamusiriza ddala. Aye, no. Abaana bwatwaminga ensaka zikuluma bannange natuuse eddanga bulijjo akwafuna eddagala ku bbeeyi entono. Sabu. Kasema ng'ombuzeeko nnyo. Mwana gwe yakula. Mbeerayo katuleka nkuddagala ki kankuwa dwamingi kankuwa dwamingi ogende oteeka mu mazzi agokya oteeka mu mazzi agokya dakika ngezo dakika nga ttaano zokka tibakimala jakumitukasoma eddagala lino balimalawo eddagala kyalina mumulala kwedwaminga Bade malefu. Ekigambo kya Katonda mmere namu nkale neramu emmere eyo ey'omubiri naye ateekola kale nga bwebimanyi era bebuli egamba ngogendanga ebulyangwe kale njala kwekolisoma ebyogera ddala bulwaki emmere naye ekola
Yo baba out ya leero. Wande tezanyirwako. Kyango ntwala out mwana wa mama. Banani. Ojo simanyi nti waliwo bagaya bali serious naye bba wakwagala. Bane gaya ali serious. Bane yobedda yenna ayogera bambi nga mukakamu. Ng'ampulira amasanyu. Naye gwe beeyogedde byonna bitegedde. Kukyala. Kwanjula. Ezo. Wano. Tugenda kwambala ki? Tugenda nyuma tutya? Kukyala. Mushanana. Okwanjula. Gomesi. Katulaba okukyala. Twambale omusanana. Twambale wig. Tekeko enjala. Bakukole ina. Nange banankola. Ate kati gwe bati bakuteekako. Kati ajjukira nze mugole. Ate gwe bakuteekako. Kati omwami abaana ayawulira. Kati twambale omusana. Ate jjukira okukyala kabaka simple. Kati okwanjula pati balina okwanjula. Gomesi mayinja. Naye kyendabawo. Senga tugenda mugamba tutya. Oyogedde ku senga n'essanyu lyange lyonna ne ligenda. Nze simanyi kumanya nakirowoozezaako ne ngamba naye basenga tugenda mukolera ki. Naye oli senga nawe ayagala ebyamasafe tujja funayo tumuyiiya. Tujja genda tumugambe kimanyi agenda kukkiriza. Tetulina okukola. Tetulina mukkiriza kukwata ku byakulya bya mwami waffe. Asobola omukola ekintu omutima gwe senga ogumanyi.